Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Genda ke Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Chikolenga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana gwe Lugonvu muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu. Wuliriza Lugonvu yeka. Walabya Lugonvu. Mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire alina ensonga. Nkwaniriza olwaliro musawo emboozi giveeko naye abantu bagambe bugambe nti bawasenga beetegesa abantu bakoyeza budget yezo nno nzigano gemaze ate olwo netaddeyo n'agamba oba ani yaleeta ebintu by'okusonda bino nayo binakuwaziza abantu olina talina wadde bibiri n'ateekayo bantu natandika ottawaanya abantu naye ng'abantu boyisaamu budget ebitundu 9 ku buli 10 bakusinga obugagga naye tebawasanga ate n'ekirala wabaawo oli yakoma okwogera naawe emyaka 5 emabega naye ekya budget lwafunye omukolo n'akussa amasimu n'asindika message n'akola entonda awo naye nga maze tamanyi nabikufaako nti oba olina ky'olya okitegeera nze mbaga mbeera ku mbale ng'oyo nkimanyi nti abadde muntu wange mukwano kwange naye tumaze emyaka 2-3 ena tetweraba tomuwuliza naye n'alyoka kussa messages n'alyoka kussa amasimu n'alyoka akolera entondo ku simu obufumbo bwensinga okusonderamu bwe bwonga mumazeeko emyaka 2-3 nga n'okwezalamu mwezaddemu nsasulira kyendaba n'abaana mbawe essanyu naye mwe mwakeraba bakampasa musimanyi nafunye gwe ndaba mukama yandaze nti ye wange nze nsonde nkya mwawokane ezange zigenda omanyi sente zange zifiiridde mu mbaga ezo z'excitement ziba zifudde ezo embaga z'excitement ezo zasimanya esitalina serious oli utya bulungi mukwano ebibuuzo bingi naye waliwo abuuziza ekibuuzo simanyi oba namulabe namba teri saved naye nandibadde tugenda okutandika ng'omubuuzizza ekibuuzo kye kankubuuliza nja mulaba nabaaniriza dda balayi baffe abalungi gwebuuza nga nze bwenkebera wano nabaaniriza dda tubaaniriza nnyo ku Lugonvu Show mwebale kubeerako mwebale kutwagala mulimu oli ng'olulaba leero ng'ati mbalinze nkifunye wano mwami Lugonvu gye baleko nsaba ombuulize ku musawo Aida nti okusiibwa mu bitundu ebyekyama eby'abasajja awo nga mu mpataanya zibayita mu mbalakaso wano we batumakati wano baziyita mbalakaso awo nga mu mpataanya naye ebeera infection era omuntu yejjanjabya atya mwebala okusomesa eggwanga wamu n'okujjanjaba yes oyo mwami ali ku programu gye twatandikira gye twakusookako eri eya wiiki yawedde kati naye kwe yajjira n'ensonga ye eyo omuntu tolina kubeera ng'osiibwa I think tubaddeko abato ne tukula wabeera ng'omuto oli tofuna bizibu ebyo ng'obeerawo bulungi nnyo tofuna pain tofuna ki naye kati kabukulu asomba lujja okuma okukula n'okufuna ebizibu ebyo manya nti abaami abasinga akyogedde bw'atyo nti asiibwa mu mpataanya naye ekiba kitandikira eri ku mutwe omutwe gwa penisi gita penile head bw'aba musale agenda olanguliko obutulututtu kubanga nagwo gumusiiyirira kati amazzi gano agafuluma eri munda engeri gy'aba mulwadde gaba n'obuwuka bwago ne gamuyiikako bwe gamuyiikako gadamejinga the round era omuntu agamba mbeera mpirira ayinza ne kugamba kujjako obutulututtu ne bwabika ne bugenda ku mutwe yes kuyinza okujjako obuntu ne buvamu n'amasira naye ne bumala ne bukala ne bumala ne bukomawo kati obwabise bulekawo buyiika okuliraana ekifo ekyo kiyinza okulaba nga wonna wasiiwuuse wabeera wawambuka olusinga oyagala takulawo buli ddakiika that is an inflammation olaba otandika okuwutawo bwonna era biba bivaawo bulungi nnyo ate wali abaami bataagala kunaaba bulungi si kunaaba kokka n'okwerongoosa bani musale enviiri ozikiriza sigenda kyogera kakireke oli agamba ngenda mu ddwaliro nozagamba bakampaawo ngagira shushushushushu oba gwakwe nga babiguuna
agala kulawaawo nga babiguuna wano wasale kogamba kiba kyangu naye leero ebintu byalaba awo ba centimeters per second byaganye kugira ngamba naye ngenda mu ddwaliro omusawo yagamba waliwo ebikujjamu mangu speed yasaze yakunjubudde ogenda omugamba teeka waligoni ng'akunkumuka nangamba naddala baami obuyonjo buno nabwo bugezaako preventing endwadde ate in fact gano ge mazima ndowooza kiri kitundu ku programu yaffe bangi tebaagala kiwulira naye kyabuvunaanyizibwa okuggyako ng'oli musajja muyonjo nnyo nga ne bw'oba ogenze kufuuyisa ogenda n'akadomola kubanga abasajja gye bali naye omusajja yandibadde mutayiire okuggyako ng'oli muyonjo naye bano bansitula matooke nsula mu ndiboota kyebatamanya abaami kiyamba gwe bwakikoze because gwe wennyini newoba onaaba olaba nga naawe oli clean jjukira n'omukyala wo aba alina obulwadde toyoola naawe n'otwala kiri ekiriba kitereka nnyo obuwuka for a long time kati gweobeera wasalibwa bulungi olina emikisa mingi gy'obutakwatibwa birwadde STIs nga bwe tutera byogerako wano kubanga nze ndowooza nti n'obuyonjo bwongera ku centimeters per second lwaki obw'omukyala ey'omukyala neyo omwami bw'osanga omukyala omuyonjo avamu akawowo akalungi amaanyi gaddamu nga ne bwewekweka mu nkwawa onyumirwa naye waliwo okubanga bulange tosobola kugyebikkamu anti nagambye kiyamba obuyonjo bw'omukyala bwongerako ku maanyi g'omwami obuyonjo bw'omwami omwami anti yaŋŋambye naye musawo onzijanjaba naye omukyala wange olumu bwateeka wali engoye appetite ng'efaana ddala omukyala omukulu alina babiri naye nagamba ogende w'omutosa nga yeetegese bebi obuligi naye nakwetegekedde dda olowooza okudda era ogenda otuukayo nga wafudde dda ka sentimita tosukka egi naye ate eri bw'ogenda musawo nange mba mulwadde those are circumstances okitegera nga bw'ogenda ewooli malidaadi bw'ogyewoonu okubudaabuddwa kwa baami kwe bafuna maami bayita kubeera nga budaabuddibwa kwegamba si kiri nti kyaluwalo ekiri bafumbo myaka 2 tutuusa butuusa lukolo ndaba twabikolakola era n'amaliriza ng'ayenze era ekyamwenza kyekyo kyali kipya musala mukulu kaya ate yayongera kwonooneka kakyabuza twabikolakola naye ne nabikola yayenga abaana abakaaba olina okuyonsa amabeere gonna gawunya oba ayagala anaagenda ewalala gaye yagamba nti baali gabanako n'omwana omwana alisikira ku kono kaakati leero tugenda somesa ku yabuuzizza okusiiyibwa infection of course mateeka muzze bulungi namugamba alina okuba nga alina obulwadde omuntu omulamu talina bbeera nga asiibwa era twagamba abaami osobola omuwa enamba y'essimu okumuyambako bw'okeera okufuka ng'olaba omusulo gukubalagala n'okeera okufuka ng'olaba omusulo gwennyini oyinza n'ogwefukira ne gukusiiwa gwe kennyini obanga ogufulumya bw'otuwulira gukusiiwa tofuka nga bw'obadde duka misinde oyo kamuwa enamba yange amuwa ya Airtel 0705 25 14 59 ujja kunkubirako 0705 25 14 59 olwaleero nga tugenda ku mulamwa gwaffe ogwaleero lwaki abakyala balumizibwa nsonga ki ezimu eziyinza obaleetera okufuna pain bakyala bangi nnyo nabafuna pain eri on and off tugenda kwogera okulumizibwa mu ndira yes tugenda kwogera ku obulumi nga bwe bujja because mwe abantu obulumi naye nga tamanyi nti alina obulumi tugenda kubwogerako naye waliwo yabuuzizza nti mwasomesezza ku butazaala mu bakyala naye nze sifuna lubuto naye ndwala buli mwezi n'abuuza nti musawo osobola okuzibikira enseke n'obeera ng'olwala buli mwezi okitegedde nti nze buli mwezi ndwala kitegeeza enseke zange ki namu kati njagala kumuddamu nga mugamba omuntu agenze mu period aba tasudde magi nakyogerako naye tebakitegeera bulungi nti omukyala twagamba nabaana yakula bweti kati kubanga tugenda kwogera ku bakyala olwaleero tugenda tutandikira wano kati eno waliyo amagi
tulina right ovary ne left ovary. Kati nabaana eno erina ebisenge, twagamba erina ebisenge bya mirundi 3, erina kye tuyita perimetrium, erina myometrium ekinywa, erina ne endometrium akabubi kannabaana. Kati ekitegeeze eggi we likula wano ku nnaku olw'14 ng'ovudde mu period lijja kujja wano lirinde enkwanso. Enkwanso zibajja ziyiwamu eno zijje nga zambuka zijje wano, enkwanso zisinkana eggi bijje wano mu kabubi kano akannabaana kano ka endometrium byekwate wano kye tuyita implantation bikule. Kaakati oba togenze mu period eggi ligenda kujja eno wabulewo ekimu ku byo, either enkwanso zijja kubulawo oba eggi lijja kubulawo. Kati ekitegeeza we biteegatta kano akabubi kagenda kulinda ebiva eno nga tebijja keeyubule. Akabubi kano kekayiika zeziri zoga nti nagenze ewa Kyagulanyi. Yes. Mu red nga akabubi kali disappointed. Okuyiika kw'akabubi kunyiiga nti nno tewali kyemuleese kuva eno because bwe baba wavuddeyo ekivudde eno nga omwana n'enkwanso byekutte ne bikola omwana bijja kujja wano kyovola kagenda kuyiika kubanga kafunye bekakola ki bekakwata. Kati ekitegeeza bwe wonaalwala ensekezo zijja bba zaaziba bwe ziti ng'enkwanso zikoma wano ng'eggi likoma wano teriyitawo wano kaakabubi kasigala kayiika. Ekitegeeza okugenda mu nsonga tekiyitamiringa kuzaalako. Musawo nze ndwala buli mwezi naye sifuna lubuto. Oyinza okuba olwala bulungi because ko kajja keeping kali disappointed every time. Twagamba amenorrhea omukyala tagenda mu periods kiva kubanga ayina hormonal problems. Yes, kubanga ye n'amagi ge tegakula, hormones ze tezikwatagana bulungi, akabubi kusobola kukola ki kuyiika. Kati omukyala leero teweyinula mbola okuba tofuna lubuto ng'olwala. Lwe yangamba tumaze emyaka nga 10 naye nagamba mwami alina ekizibu kubanga nze ndwala. Kumbe musajja wattu yagenda ebbayi neezaalira abaana baabo. Kozi watunyonyola kiva ku ki okubanga tozaala naye nga togenda mu nsonga? Togendamu? Togenda mu nsonga naye nga n'okuzaala tozaala. Anti tosobola zaala nga togenda mu nsonga. Tosobola kuzaala nga toli lubuto naye nga togenda mu nsonga. Twayogera ku amenorrhea nga toyiika. Toyiika ate nga toli lubuto. Kitegeeza aba ne polycystic ovarian syndrome nga amagi wano bukula. Okwagala tobaatisa bibaatise. Awo Uganda abawangu bagiyita batya? Polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome. Yes. Abantu obugi bwe bukula bungi naye abulamu eggi erikula. Kati ekitegeeza eno egenda kubeerawo ng'erinze ekijja naye eno tewali kigenda mu maaso. So until wayisewo emyezi ng'ena akagi akamu we kakulayo era nako katafuna nkwanso bwagenda mu period. Beba aboosaayosa. Bwe nagamba era aba n'ebirevulevu abafuna omugejjogejja abo abana obesity syndrome kitegeeza collection of signs and symptoms. Afuna obesity omugejjo ogwo n'afuna amenorrhea nga tagenda mu period ne hirsutism ebyoya. Lindako kyoyagala okugamba nti obukazi obutono bulina emikisa mingi okufuna embuto okusinga abakazi abanene. Oyinza nabba mutono n'ofuna ekyo ki syndrome ekyo n'ogenda ng'ogejjerera ebitategeerekeka. Oyinza ogejja olubuto bw'oti oba n'akabina ne katagejja n'ogejja amatama bw'oti nga totegeereka because you have abnormal hormones. Yes, you have testosterone hormone era ogejja nga mwami. Abakyala abo baakulanga abasajja omulaba olubuto luli bwe luti tewali kabina bulungi aba entumbo yasiba. Nina kyenjagala okubuuza olina kyeyogeddeko kantu kano eno bagiyita endometrium akabubi kannabaana. Yes. Singa ku lunaku akabubi lwe katandika okuyiika kubanga akabubi kayiikira wakati w'ennaku 3 n'ennaku 6 ekyo wakiŋŋamba wakati w'ennaku 3 n'ennaku 6 kwe kugenda mu nsonga. Singa akabubi eno eggi jja wano ne litafuna spams ennaku zonna nga tewali azze akabubi kano ne katandika okuyiika ku lunaku lwe kayiise wekapa n'ennyingira omukazi asobola okufuna olubuto
singa omugwikiriza ku lunaku lwagenze mu nsonga oba singa agenda mu nsonga nga tomanyi naye nga tamanyi neweegatta naye afuna olubuto bwe tuva mu kuwummula tutandikira awo ndowooza. Tukwaniriza Oluganda ali eyo amannya agange nze musawo Aida Nassolo omusawo omukugu eyakuguka mu kukebera, that is imaging specialist, imaging okukebera mu bifaananyi mu scan ne mu x-ray. Oluganda ali eyo otawanyizidde endwadde nnyingi naddala mu bakyala. Tulina infertility, okutawanyizibwa okunoonya omwana, tulina erectile dysfunction, ebitawanyiziddwa abaami, tulina okulumizibwa mu mugongo, the back pain, tulina okulumizibwa mu ndira abakyala. Oli eyo obulwadde bukutawanyiza naye tomanyi obuzibu buvaawa, otuuse kubakugu okukukebera, okutegeeza ensonga lwaki ebyo byonna bikutuukako. Teweesibaako bulwadde, jangu okeberebwe omanye ekikuluma osirike. Lwengo General Hardware abasangibwa e Katende Namutamala ku lw'e Masaka, kilomita 3 zokka okuva mu tawuni y'e Katende ku Kidde Nakawuka. Ate nga balina enteekateeka ennungi kuba mufuna mpola, oggulawo account n'osasula mpola ebintu byo, ogenda okumaliriza ng'ebintu byo bifuna omulundi gumu. Osobola okubafuna ku ssimu 0700 636 337 oba 0760 585 228. Lwengo General Hardware ku lw'ebizimbisibwa eby'omulembe. Gw'omulunzi obadde olunda enkoko nga tokola magoba, ekyama kiri mu kulunda nkoko nganda. Ke kaseera weekwate Balubwama Local Agro Enterprises Limited bakutuuseko enkoko ennansi ku lw'obulunzi obuzza amagoba. Balina obukoko obw'olunaku olumu n'obwo obuwezezza omwezi ogumu. Bano bakusomesa ku ngeri gy'oyinza okuliisa n'okulabiriramu enkoko zo, okuzinoonyeza akatale ku mitendera egy'enjawulo, era nga kuno bagattako n'okusimbira emmwanyi ssaako n'olusuku olw'omulembe. Olwo ne bakukwasa ennimiro yeewedde, gwe n'otandika makungula. Bakwasa ekifo kyo kati bakiteeka ku mutendera ogwo oguzza amagoba nga bakusimbirako emmwanyi, ebitooke wamu n'okulundira enkoko. Weefunira obugagga obw'ensibo. Basangibwa Kawuko mu tawuni esembayo mu disitulikiti ey'e Wakiso, oba kuba ku nnoti 755 389 165 ne nnoti 779 885 955. Be Balubwama Local Agro Enterprises Limited. Limenga bwe tulunda ku mutendera ogukola amagoba. Focus Construction Company ye company yekakasibwa okukola emirimu gyonna egikwatagana n'okuzimba, okuba plans z'amayumba n'okuziyisa mu mateeka, council approvals, architectural and structural plans, okuzimba kwonna, okusereka, roofing and ceiling, okuyoyota, finishing and plastering, amasannyalaze, wiring, eby'amazzi, ntegeza plumbing, okusiiga langi, painting, okukola enzijja, compound designing ne gardens. Ebisale byaffe birungi nnyo era bisoboka mu buli mbeera. Twenyumiriza nnyo mu nkulakulana y'abantu, y'ensonga lwaki twagala otandike naffe leero. Tulina Tete opposite Allcom petrol station. Esimu noti 776 858 206. Ate ku WhatsApp tusange ku noti 7 noti emu 858 206 oba noti 752 333 Focus Construction Company. Let's build the future. Olaizo no bayi no lubuto lw'abalongo olumu ne luyiika n'asigaza mulomo, vanishing twin syndrome. Tutandikirawo ekitundu ekyokubiri nyongera okukwaniriza omulabi wa Lugomvizi Show gyesinzira okubeera ng'oli naffe. Ku Lwokutaano tugenda kubeera wali ku Divine Hotel ku Lubaga Road nga ku Pop Mori Hotel. Mu Ndeeba we tugenda okubeera kwongera okubanga tukwasizaako n'okuyamba ku baana aba Sikosel n'abazadde b'abaana abo balina obulwadde obwa Nalubiri obwa Sikosel. Era tugamba nti nze gwe ffe basanyufu. Njagala kwebaza ababadde ekitundu ku nteekateeka eno ku Lwokutaano olwa wiiki gye tugamba nti abazungu bagamba nti wiiki etandika ku Sande. Kale olwa wiiki gye tutandika enkya naye ffe abali wano ennyo mu Buganda tugamba nti Sande luba lwa musanvu. Naye Olwokutaano lwa wiiki egenda okutandika ku Mande kwosankya tugenda kubeera ku Divine Hotel. N'olwekyo abalina abaana abalina okusomozebwa kwa Sikosel, abazadde, waliwo n'abantu abakulu nga balina Sikosel, waliwo n'abaagalana nga mugenda kuyingira mu nkola naye nga mulina bye mwetaaga okumanya ku butya bw'osobola okutangira okuzaala omwana wa Sikosel. Kubanga omuntu azaalibwa ne Sikosel si musango gwe, musango gw'abazadde ababiri, taata ne maama babeera balina akaseera ke baagayaala. Era obulumi bwonna omwana bw'ayitamu bunenyezebwa ku taata ne maama, si maama yekka si taata yekka,
bunenyezebwa ku taata ne maama singa mwali beegendereza singa mwamanyi ebigenda okwogerwako ku Lwokutaano oba oli awo temwandizadde mwana wa sikosera kampeyini eno singa ebuna tusobola okulaba nga sikosera awedde mu Uganda n'okusinga siriimu bw'ayinza okuggwawo kubanga kyangu okwewala okuzaala omwana wa sikosera singa oba oluŋŋamiziddwa. Olunaku olwaliro ndi ne Dr. Aida Nasolo tugenza okuwummulako nga tukyatunuulira ensonga ya tuliyite gwiso ejji lyajja ne liguumiika mu kuguumiika ne lirinda nga tewali kakola ki kajja kana akabubi kaba katandise okuyiika nga n'ejji lino likyaliwo oba oliawo terisobola libaawo liba lizeeyo ejji wano mu luseke limalawo essaawa 24 zokka era kasita omwami tateeba ejji lino lirina okusangayo enkwaso zimala ennaku 3 mu mukyala nga tezinnafa kozi waga nti enkwaso zisobola singa neegatta naawe olwaleero ejji nga terinajja enkwaso zimalamu ennaku 3 mu mubiri kati ejji lino we lijjira lisangamu enkwaso ezo ezitafa ezibeeramu mu mukyala. Omusajja ye muntu yekka Katonda gwe yawa ekirabo asobola okuyiwamu ebintu ebitambula mu mubiri zibeera omwo nga gw'otambula oli ku mulimo nabyo nga bitambula kati na kyenkubuuza singa nzijja bano abakazi abataloboza nku kiyungu tekiboola nku singa nzijja nenjiwa enkwaso zange ne zibeeramu omusajja omulala najja nayiwa enkwaso ze ne zibeeramu omulala owookusatu najja nayiwa enkwaso ne zibeeramu ejji lino bwe lijja litwala zaani nedda bakyala kitwale nti weekiri anti mbadde nkyayongera okugamba balayi baffe omukyala badde teyebaka na musajja asoba mu omu culture wise kuviira ddala mu bayibuli ne mu kitiibwa ate mu busiraamu kwegamba ky'omukyala ekitonde ekikyala kyatondebwa ng'olina kweyambulira muntu ogwo omukyala yali badde obanga ayina kugambe omusajja aba ayina ekyapa nga kiri mu mannya ge kati gubalire ekyapa kitadde mu ssendo sanze omulala akizimbyeko ennyumba lwaki tomutema kati kyangu nnyo obutonde bw'abasajja bano bosh kyobola omusajja wakwatira mukyala ye mu bwenzi kyekifaananyi tekimuvaako kubanga ekyapa kye baba kizimbyeko ennyumba aba ayina gitema butemi neekola ki neegwa kati omukyala bannange ebyo nga bivuddeawo ngenda kinyonyola naye libadde baka n'omwami omu kubanga oli gw'olina alinga juice kati omwami buli wajja oluzinga kwegamba wena n'obeera ng'oweddemu era bagambe bakyala banno nti mu bulamu bw'ensi okwagala abasajja kubanga alina kimu kubanga okusinza okuva obuzibu obwo tomwagala mu mutima naye alina olwokuba omwagalako ssente kakiva ennaku zino ngamba nnyo abakyala okukola omukyala balina okugyawo obunafu kubanga omukyala ajja kubeera balooza asajja bagenda muwa ssente zaalemeddwe okukola weeteekemu eri respect nga gwe omukyala ogambe n'omusajja ajja kuwa respect akusanga omukyala oyo akola omwami we togenda mwagalako byalina kubanga osobola okukola ki okwegulira akagatto osobola naye akwongerako bwongezi oli omwami alinga muyambi gw'omukyala naye buli olowooza nti ngenda omwami alina ettaka njadde mu bbako ajja kumpayo emitwalo 2 musawo ogambye otya oli omwami alinga ki kirwa ogaa nti omwami abanga muyambi just yes omwami azze mu bulamu bwo muyambi singa buli omu abadde ategeera nga bw'otegeera sikulimba Mr. Lugomo naye omukazi ne gubeerawo ng'okuviira ddala kapale gukalowooleza mu musajja ono twavaawo omukyala kati obutafuna omukisa ogwogambye okubeera nga sajja bakugweyambisa kubanga jjagambo yayagala mitwalo 10 omusajja mitwalo 10 busente butono nnyo ku yo zikuwana kukozesa kati emitwalo 2 ate ogenda bugulamu lugoye lumu bugwewo era mbawulira kati babitwala ng'ebyokusaga omusajja abeera ayogera bino ogundi nga nkwagadde olina ssente gwe kati woba olina ssente ze ekitegeeza omusajja oyo ogenda mwagalako ki olina ssente gwe abakazi kye batera okubuuza newakuwa million is not worthy naye olwakuba olina funa mukwano mu mutima n'ogamba kanjagala ono omuntu the disappointment zibawo naye abasajja nabo bagezi alaba nti ono mukyala mugezi ate mu mutima gwe obanga kyova abakyala atambula eno n'eri afumba eno n'eri aba alina byanoonya okiraba naye abakyala twalibadde tweteekamu embeera y'okukola era nze abakyala bagenda ku kyeyo bambi aba ategedde nti nina okukola teri agenda kukubeezaawo nga tokoze kati wena alowooza nti ngenda kukuula ono nkuula oli ofuuke ebbaafu at the end of it all birwadde bino tubeera nga tusomesaako
Abakyala kitegedde kati ekyo kibuzo kitegeeza omwami ono wanaaba ayiwa enkwanso ogenda kuba muno n'enkwanso ez'omusajja asooka enkwanso ez'omusajja owokubiri kati munnamukisa enkwanso enaasinga amaanyi egenda oyitawo kyekiri kye watugamba nti omukazi asobola okuzaala abalongo nga bataata banjawulo kati enkwanso z'abasajja 3 zonna ziri mu ggwe zigenda mmalamu ennaku ezi 3 ne bwebegatta n'abasajja 3 ku lunaku lumu zonna zigenda kubeeramu kati ejjiwe yinajja enkeera ku ezo ez'abasajja 3 kugenda kuvaako enkwanso emu era kyova abakazi azaala omwana atamanyi na taata wa mwana nga yeebaka n'abasajja awo si kyabuvunaanyizibwa kwebaka na musajja asukkamu omu kyokka singa weebaka n'omusajja asukkamu omu mu nnaku 3 ate bw'obanga otya Katonda kyekibi omukyala kyasobola okukola ekibi eky'amaanyi bayira abasajja tebabanenya nnyo naye omukyala n'oweebaka n'abasajja abalala ne mu bayibuli newa Katonda oba omunyiziza nnyo omukyala awo tuve omwami akulaba alaba sho zino omuve kubulala abashe nakimanyi nti onateeba nedda aliwo yasindika message n'agamba ebyo omusawo bamuwasa mangu kakati wamma kabadde tukyali ku kibuuzo kiri katandisa okuyiika n'oyingira n'oyiwa olubuto terusobola kukwata amagi gaba gayi amagi otafuna nkwanso they dissolve in the body yes oba gasigalayo nekifuuka ekizimba kyetugenda okwogerako kati waliwo abalala tumalirize ne kino nga yagamba nti nze nafuna olubuto naye wakati nga ndi lubuto ne ngenda mu nsonga tukiyita implantation bleeding nagenda nasooka nendowooza ndi lubuto ne ngenda mu nsonga nendowooza nti oba oliawo olubuto terwakwata naye ng'ate mweruli lwakwata implantation bleeding kitegeeza omwana enkwanso nejjo oyimala okwekwata wano bijja kujja bikwate wano bina stages tuzita stages of implantation ku lunaku olw'omusanvu that is when implantation occurs omwana ne byekwata wano kati we byekwata kana akawuyu ka endometrium kareactinga ku kiki ekiba kikoze ekizze era omukyala agamba ndi lubuto kyokka nalwala ekitegeeza endometrium eno ebanga eyeekanga in the due process nefulumya brown discharge era wagamba bw'atyo aba talwala ng'omukyala ayinza okuteekayo pad for one day oba nafulumya ebisaayisayi nga biringa pink nafulumya brown discharge. It is a reaction of the endometrium to the contents zino eziba zikoze zizze kana akabubi ketereza okwetegekera ebiba bizze ne kashedinga bwe kitegeeza kati togamba nti nze ndwala ne next month as the baby keeps on growing kisobola okubaawo naye ate ekijja bwe ekito tukiyita perichorionic bleed omwana bwe yeekwata wano abanga ayagala okuta era kabonero kize dangerous sign omukyala ali olubuto bleedinga ddala nga lususiza emyezi kiri ekisooka kiyinza okuboke naye bwe bleedinga nga olubuto lwa myezi 2 kabonero akalaga nti lugenda kuvaamu tuyita perichorionic bleed kati wano ku scan era ogenda kebe olabe ng'omwana yakutte naye nga waliyo amazzi agamwetoolodde omusaayi lwagala kuta luveemu eventually agenda olaba myezi 3 olubuto luvaamu oba olina okyanguyira okulumizibwa mu ndira lower abdominal pain oluddako tujja n'olubaawo kubanga tulina ba student ababeerako nga bo bayiga olubaawo okulumizibwa kyeki omukyala okubeera nga alina pain pain eno is a discomfort okubanga toteredde naye ya mirundi ena pain tulina kye tuyita sharp pain sharp kwe kubanga mpulira kimyasa mpulira ekintu ekinfumita okitegedde nebwa nti nza okuwulira sharp pain esobola okubeera ku side emu esobola okubeera ku right oba ku left nogamba naye musawo nnumizibwa side emu bwetu bwenyigawo mpulira ekintu ekinfumita sharp pain. Tulina deep sitting pain kwe kuno okulumizibwa mu ndira kwennyini nti pain njiwulira yali munda ninga mpulira ekintu ekintujja negalinga amasira ene tugenda jjogerako eyo deep sitting pain yeeta n'olusujja nagamba ina pain eno bwenyigamu bwete mpulira pain ogitegeereyo kati tugenda kwogera ku pain ejja etya mu mukyala era
pain kyeyeraliikiriza ekutegeeza nti waliwo ekikyamu. Noga nti eyo ya bulabe. Actually omukyala waalibadde tofunako pain wadde n'akamu kubanga bw'ofuna pain egenda kutataakanya ensonga ziri ez'omu kisenge. Lwakuba tosobola kugenda mu nsonga ziri ez'omu kisenge no performinga bulungi ng'olina pain. Exactly. Yes, lwakuba abakyala atugezaako okwegumya engeri gy'oba nti lubanga luwalo olwatutuukiriza. Abakyala batogamba abaami kubanga omwami bw'otagira ayinza okunyiiga. Nedda muge nti mukwano njagala okunyumisiza akazannyo era naawe obadde ondaba bwembanga ndi bulungi nsumulula nankani wali wonna malidaali naye mpuliramu ekinnuma kansooke nkitereeze ngenda okujja mu field nga nzannyanga aseno singa maniyo. Lwaki tomugamba? Abakyala nti mbadde nze njogera nabo, abakyala mbeera nabo naye abakyala baba batyaga omwami ate naddala bano abalina chronic pain nga pain tebavaako. Kandi agamba naye gwe wafuuka kiki? Naye era n'abannaye abakazi abawoza simanya nze omusajja yaŋŋumira simanya nalwala naŋŋumira atuuka neyeekyawa. Kaakati ekitegeeza obulumi bugenda kuva ku ki? Sisitimu yaffe abakyala yakula bweti nga mbadde njikubye wali naye kanjikube wano mu summary. Biki ebireeta maaka naye maaka ekooye. Eweddemu oba ekyali? Eweddemu. Atuwenda. Kati eno endira zaffe abakyala luli twakuba endira z'abaami ne bibeera mu ndira z'abaami kati zino ze z'abakyala. Mu ndira z'abakyala wano waggulu tulinawo akawago urinary bladder. Wano tulinawo nabaana erina ebitundu. Tukozese maaka endala. Tulina nabaana wano tulinawo vagina eri kiriya. Kaakati omuntu alumizibwa ekitegeeza endira ze zino kyekino ekitundu kino because nga woolaba enseke zino n'ennabaana n'amagi n'akawago byonna bitudde mu ndira wano. Era omusolo guba gukuluma onyiga wano era n'endira eziba zikuluma zikulumira wano. Kaakati mu makkati muno mulimu ebinywa tuyita pelvic floor muscles. Makkati g'akawago n'ennabaana waliwo ebinywa ebiwaniridde sisitimu yaffe abakyala. Kaakati buli w'otandika okulumizibwa ogenda kusooka kulowooza waliwo ekikyamu because bulijjo otambula ng'oli fine. Naye buli w'otandika okufuna pain kyekitegeeza either nabaana either enseke oba amagi oba akawago we wali obuki obulwadde. Nze omugaso gwange akebera ngenda kulaba kiki ekimu ku byo ekifunyeeko ekiki. Abakyala muleke kuwuddisibwa nti nno olina obulumi ne bakuggyako omusulo guli eno. Ate tugenda kwogera kiki ebiseera ebisinga abantu bagenda okujja mu ddwaliro endwadde zino zikuze naye nga zikuze lwaki? Lwa bulagajjavu na butamanya nti olina pain sooka omanye kiki ekiri wano nti pain eri mu right awo waliwo ki tugenda okwogerako. Ekisooka twazoogerako edda tuziyita pelvic inflammatory diseases PIDs. Nagamba ojja beera twagamba mutabwa muwalawo. Muwala wange ajja. Yes. Muwala wange lwakuba ate kati nafunyemu ekirowoozo. Njagala asome obusawo ate asome n'obusomesa naye nga byonna bye mwagaza njagala nga ye director waabyo. Bw'asoma obusawo mutandikira eddwaliro. Bw'asoma obusomesa nkole nnyo mufunire essomero. Ate gwamufunira. Saagala kozesebwa. Omwami gwamufunira muwalawo. Obadde oyagala ni abamufunira? No, ng'omuwala omusomesa n'abeera nga ali well equipped. Ebyo byonna bijja buzi. Ngani ng'omwami yabimuwa. Kati tugambe musawo asomesa nga wano gwensomesa. Tugamba sente esobola okugaana okujja. Eddwaliro lyekola bwekozi. Naye si mu busomesa. Osomesa emyaka 10 kujja ng'oli mutetenkanya n'obulwa n'ezigula amatoffaali. PID zino ziri ttaano. Twagamba PIDs pelvic tugambe eno system finding one pelvic region and pelvic region. Inflammatory kitegeeza inflammation damage. Obuvune. Njagala okubuuza kyakutwalira bbanga ky'okusoma ebintu bino by'otubuulira. Just mbuuza bubuuza. Anti kati womala tekiri nnyo ku nsonga eri naye kyakutwalira bbanga ki? Bw'omala senior 4 ogenda ku 11 n'omalayo emyaka egi ng'okola physics, chemistry, biology ne math. Kati biology eyo gwe musoma
musoma kivita biological science abako agenda ku level bakimanyi n'osoma the whole system ey'omuntu kuviira ddala mu biology mu senior 5 ne 6 owa senior 4 bino tasobola bisoma nga yabijjeewo anti ngenda ku certificate bino wabijjeewo anti bwe mpa mu certificate ngenda ku diploma apazi ng'ogenzeera osoma nnyo because oyinza n'okumaliriza kitwala ebbanga ddene by the way okusoma omubiri gw'omuntu n'ogutegeera noba ng'ogwogera pelvic inflammatory diseases kati guli kitundu kubanga nagamba ekintu nkyagala naye bakisomesa kiraba nga kinyuma waliwo benalabawuza kirabika mulimu ssente n'owanga ajja bisoma oba osomesa abaana bo mirimu girimu ssente bajja kukusala ojja bawulira kakati inflammation kitegeeza damage nti obuwuka buno bugenda kuyita wano mu vagina twagamba ne vagina bujje ku cervix omumwa gwa nnabaana bwe gunajjana ogenda wayita kyetuyita cervicitis inflammation of the cervix era kwe kuva kibayita cervical cancer cervical cancer obuwuka buno tebuleeta cancer yajja self-made nga ki cancer era cancer omulaba waliwo oba okebera ogamba there is an ill-defined solid mass nti mulimu ekizimbye mu mumwa gwa nnabaana suggestive of cervical cancer mu mumwa gwa nnabaana olaamu ekizimbye gwakebera kijja kuwa ekifaananyi kino kya kansa oba nedda omukyala bw'afuna ekizimbe ekyo ekizimbye mu mumwa gwa nnabaana aba akyakkiriza okumira n'omwami sex aba akyatambula bulungi nnyo sex abeera wano mu vagina kozi alikanize bw'okuba nga kampi wano ndaba sentimita omukyala naawe abeera bwati kati obuwuka butuuka wano kiri kirabo katonda ekiwa abakyala kati omuseera ebisinga ate ekikunyizaako kiri kimu nti omala okupambulula ensonga gwe noddayo nga kiringa kyakumukale ekiseera ebisinga ebiseera ebisinga omwami ayinza okuba nga yalina obuwuka obwo twagamba chlamydia oba oba gonorrhea gonococcal microorganisms ye omwami najja n'aziteeka wano oba mbadde mbanyonyola buvaawo obuwuka buno oba oyinza okugenda mu ttooyi obuwuka ne bugenda mu urethra ne bujja ne butula mu kawago ne buva mu kawago mu ka urethra ako ne buyingira mu vagina abakyala bba abalina akaweta IUD jjukira bagiwumuza wano baba bagiteekamu nekyuma ogula omukyala vagina bwoti n'ogiteeka wano kati esigazaayo obuwuzi wano wansi obuwuzi buno kibwanguyira okutwala obuwuka nga bwambuka eno kati nkulaga obuwuka bwe butuuka wano omumwa guno ne gulwala obuwuzi obwo obusigala bwe babwaki kwe banaagisikira yes okugijjayo era bagamba obuwulira nga tobukwata reportinga mu ddwaliro otuuka nga bw'oteekayo engalo obukwata omwami kitegeeza naye bwayingira omwami yaŋŋamba nze banna ekyo kyantamyako luwongira mba mbuwulira nga bunkolona nga bunkoona ate ne bwembanze ne centimeters per second naziwolerezaawo naye kisoboka waliyo abasajja abali abunomo ng'asobola okukona ku nnabaana abadinka eno vagina it is a hollow tube tuba tugyogera it is a hollow tube mpanvu naye abadinka ye agira wano asobola okumalayo ku nnabaana kaakati omumwa gwa nnabaana we gulwala wano funye cervicitis akabonero akasooka smell discharge ng'ewunya kubanga discharge eva wano waliwo obutuli wano bukiyita Bartholin glands obufulumya amazzi kati amazzi ago gagenda kuva wano engeri wano gye waliwo obuwuka gagenda fulumya galinga agavunze omuntu afulumye pass discharge ng'erimu olusirasira usually ebeera ya yellow ogenda okulaba amazzi agava ku nnika galimu kyenvu oyo aba alina cervicitis naye nga ye agamba omwami waaba ayingira mpulira obulumi kubanga omwami akoona kuno ku mumwa omulwadde usually omwami asobola okukoonako mu process eyo weba egenda mu maaso naye engeri gyoli nti olina amabwa wano ku mumwa gwa nnabaana wajja vaayo olusaayisaayi nga mwegatta era omwami olaba ku lusaayisaayi nga mwegasse omukyala toddamu sindike mu ddwaliro nga bw'ogira oti ogenda okugyayo mutaka ng'omuwadde erinnya ogenda okugyayo kimuvubo nga kujjuddeko olusaayisaayi n'omukyala yennyini ajja agenda okulaba wansi essuuka kuliko olusaayisaayi anti abamu bayinza okulooza nti abadde agenda mu nsonga no
omukyala ono jjukira omutungira wano nga mwegattaba ne ka pain kubanga buli woyingira n'okuwonawo yeesika kubanga omumwa guno gulina amabwa kati essuuka mugendogeno olaba eriko red oba eriko olusirasira gana amabwa gano singa oba ogalabye engeri gaba gafaananamu gaba gakulaga nti nno waliwo ekiwundu kati n'obulumi eri nga weegatta era omwami era naawe olaba mukyala wo ng'alumizibwa mudduse mu ddwaliro there must be a problem within these walls ate kati agenda okulaba ng'avaayo ekisu agenda okulaba nga omusaayi guvaayo during intercourse yes agenda okulaba kati obuuka bwe bunaatuuka wano n'otabujjanjaba nga bweyongerayo bwambuka paka mu endometrium akabubi kannabaana kana kati kigenda kuleetera ebisenge bino ebyannabaana nabyo era okuliibwa wano ku scan tugenda gamba the endometrium appears thickened with mild fluid collection in it nti kazimbye akabubi kano ne kajjamu ebizizi ebikyafu ekitegeeza kitegeeza ki ono omukyala agenda kufuna painful periods kyetwayita dysmenorrhea ogenda mu nsonga tolina kulumizibwa tolina kufuna pain etiisa olina okubeerawo nga ndi wano njogera naye nga ndi mu periods aka pain kali mild mugamba nti ndi mu kamyufu bane nti obulumi bunzita period condition anti kugambe tugiyita dysmenorrhea ekitegeeza buli mukazi lw'oligendanga mu nsonga nga buli lwogenda mu nsonga olumizibwa genda wejjanjabi so kugenda okebera there must be a problem olaba kati endometritis tugambye obuuka ebuva wano ne bwambuka wano bugenda kuleetawo endometritis inflammation of the endometrium buleeseewo damage kati ekisooka kyogenda okufuna nga bugenze mu endometrium eyo pain nga mukutujja kubanga obuuka bwo bugenda kukola amasira oyagala oba toyagala kati ofune kyetusooka olufune omutwe gujja kukuluma ofune headache ekugamba mu mubiri gwo mulimu obuki obulwadde ogenda kufuna fever omuntu abeera nga alwalira olusujjasujja olutawona nga nina infection kirabika naye nina olusujjasujja ekitegeeza olina ebiwundu munda byebireeseewo okwokerera okwo okeera ku makya ng'olinga omulwadde omusana egwaka n'otereera ekawungezi n'oyongobera there is an inflammation inside your body kati endometritis eno ye commonest cause of dysmenorrhea a painful period nti ogenda kulwala akabubi engeri gye kali nti kali thick ate kaliiriddwa kagenda kweyubula neki n'obulumi obw'amaanyi ogambe nembabegako si bwembadde naye kati period zannuma ennyo actually abantu basinga betukolako ogenda omumala treatment omujjanjaba nagamba musawo nagazana period nga sitegedde nti nagenzeemu ogenda kulaba ofulowinga bulungi nga tolina pain n'akamuso buli wolabanga pain mu period nga yeeyongedde waliwo always ekikyamu kati welunaava wano tugamba alina endometritis agenda kufulumya ebizzi era nga bikyafu pain egenda kuba y'amaanyi nnyo nga agenda mu period n'ekirala ajja kubeera bwe yeegatta era afuna obulumi jjukira omwami bw'ayingiramu eno system aba azannyiramu eno system kati webunaava wano bujja kgenda mu nseke buleeto kye tuyita salpingitis inflammation of the fallopian tube kati busobola okgenda mu right oba left ye omuntu gw'ogenda osanga musawo pain enduubi naddala mu right nti obulumi buntujja mpulira okutujja muli munda era oluseke olufunya inflammation lufaanana bwe lutyo bajja lulaba ku screen nga olulaba lwa red ekitegeeza obuuka bululidde ne luzimba bwe luzimba lugenda kunyigiriza ebinywa omuntu atandika olulumizibwa omugongo zino endwadde zitambulira wamu yes oluseke luluno lugenda kuzimba lukola ekyo tutya swelling actually wali ku scan ogamba the right tube appears dilated ekitegeeza obuwuka bwayingidde mu luseke ne buleetawo inflammation ne bukola ebizzi bwe bunaakuŋŋaaniramu nga luzimba bwe luzimba nga lukuluma nga lukutujja bwe lunyigiriza ebinywa bino ebiri muno mu pelvic region kati ebinywa ebinaakuluma bigenda kusika omugongo omukyala akugambe musawo bwe ntuula nga mpulira omugongo gunnuma bwe nkutama omugongo gunnuma kiki amonga ate gunnuma n'endira nga zikola ki ate nga mpulira olusujjasujja n'omutwe nga gunnuma ate bwe ngenda ne mu sexy saagala
Mind n'abakyala obutaagala bulwadde. N'atukanga talina feelings. Talina feelings. Because this system is inflamed. Jjukira obwagazi buba bweno system. Ogenda tuuka okwegatta n'omwami ng'okala. Okala bulwadde. It is a medical term mu lusawo. Omukyala bw'obeera okala, that means waliwo damage ku system yo. Waliwo obanga weegatta. Omukyala alina tap evaamu amazzi ago nga beegatta n'omwami. Kati endwadde zino bwe zinaayingira zigenda kuzibikira ki? Era abakyala abakala either baba ne vaginitis, inflammation of the vagina, ogenda omujjanjaba nga ojo nange nina gundi. Just atera kiri nnyo common bakyala ababadde nga balina recurrent what? Infections. Kati zimulumba. Yes, zijja zimulumba. Kati bwe zikulumba tezikuleka the same. Zigenda ziya. Kati bwe zinajja wano zirekewo enkovu. Olyoka onoonya omwana ku dduniya wano omwana akole ki? Abule. Kubanga obuwuka bwetiginyisa nnyo wano olw'okuba tobujjanjaba. Buli w'olaba nga infection ekulemeddeko, buli w'olaba nga pain ekulemeddeko, tekuleka the same, ekulekera obuki? Ekulekera obuzibu. Kati ezimu ku nsonga ezisooka obuwuka bunaatuuka wano bugenda mu magi. Bulyoke bukonjobola amagi gano. Ekyo tuyita salpingitis. Inflammation of the ovary. Ovary ezimbe bweti. Kati olwolwoka ofune buli obulumi bwe nagambye obuli deep sitting and sharp. Nti obulumi bugenda bumyasa bwe buti. N'omwana bugenda. Omuntu asobola kugamba musawo, embange nakyogenda period nfuna obulumi obw'amaanyi. Ekitegeeza when the system is responding efuna okuyeekaka. Musawo pain ennuma bwesirika. Ennuma bwesirika. Naye sikifaako. Oyina gw'omulabi waffe. Twagamba olina okukifaako. Lwaki kiri bwe kitu? Lwaki gw'ofuna pain nnyingi nnyo omulala gy'atafuna? There is always a what? So twagamba pelvic inflammatory diseases tuyina cervicitis, endometritis, salpingitis and ophritis. Inflammation of the ovary tugiyita ophritis. Kati manya system eno esobola okuba nga yonna ndwadde. Okebera omulwadde omu ng'ayina cervicitis, ayina endometritis, ayina the whole system is inflamed. Kumugonna bana walwala, akabubi kalwala, enseke zalwala, amagi galwala. N'ekisawo ky'amagi kyalwala. Kati oyo pain tegenda. Ne bwamira eddagala olw'omutaga musawo mmize peke enzikooyo bulumi bunnemeddeko. Because obulwadde tannabutuuka tamanyi nabulwadde ki bwe bajjanjaba naye agamba infection. Because these infections bazijjanjabanga za bulijjo zeetaaga eddagala ery'amaanyi erigenda okuyingira mu system okupreventinga further damage. Buno obuwuka obuzannyirako bugenda kwononera system obeere ng'olumwa omugongo paka lw'olifa. Yes. Kati obuwuka obuva muno busobola okugenda mu kawago, the bladder. Bwe bunaatuuka mu kawago nabwo bujje butandika okulya akabubi ka bladder mu mukyala. Bwe bunaalya akabubi ka bladder bugenda leeta obulwadde tuyita cystitis. Mu bakyala twayogerako cystitis mu baami. Naye omukyala cystitis w'abakyala aluma ate tagenda. One reason lwaki tagenda onzijanjaba embi. Bamujjanjabanga infection kumbe omuntu ono yafunye inflammation. Kati akabujjukira bwe kazimba kagenda kunyigiriza nabaana eno, kanyigiriza ebinywa, obeere ng'olina pain, ng'omusulo gukuluma ng'ofuka. Fa abakyala ojja genda okufuka obusulo ng'ofukayo butini. Kwekaka. Ng'weekaka nga busulo bukuluma ate nga butono nga bukwokya burning urination. Ng'ayina painful urination ng'agufuka nga gumuluma. Nga wene munda mukutujja. Kati mwajja kutujja nga neeri mu vagina. Bakutujja. Kati ogenda kwegatta n'omwami baami musajja wattu ajjeyo obulwadde bwereere. Era bw'oba n'omukyala nga temulwala nnyo bulwadde obwo mwenna mwewa credit because mba mugezaako okukola ki obutatambula eno n'eri. Era omwami omulya ngamba naye lwaki mukyala wange abeera na infection buli ddakiika oba mwenzi. Kubanga nze omwami ng'agamba bulungi nze siri mwenzi naye omukyala abeera buli ddakiika mulwadde. Ekitegeeza obulwadde buno bwalemeramu mu system. Either bwekweka mu the reproductive system oba bwekweka mu urinary system. Kati buli wajjanjaba obuwuka busigala bwekwese mu kabubi. Ate obuwuka bwagala nnyo akawago kubanga kalimu omunnyo. Bunoonanonako mpola. Bubeera buli ako. Kati ne bujja ne bwekweka mu kawoolo kano. Oli n'abeera ne pain etavaawo.
actually nabadde mukyala gwe omwami nga mukyala wabe ne pain buli dakiika weekyawa because you keep in the hospital every time muspendinga sente nenga omukyala takola ki tawona naye lwaki tawona because of tulina poor diagnosis leads to poor treatment bw'otategeera nti nzijanjaba cystitis tojja kujanjaba bulungi oyinza n'okumala emyaka 10 ng'ojanjaba bulwadde obwo nga tumaliriza nja kubuuza ekintu kino yes bw'ogenda okulaba abantu bangi balina ebizibu ebyo era bangi balina endwadde ezo abakyala bangi ekiba kyayisizza waliwo nabaga nti nze omwami aneebakako yagenda abaami batono nnyo ajja okugumagame naye lwaki togendako mu ddwaliro ne bakujjanjaba ng'ova ekiso ajja kudduka buddusi kati omalirize ngoga nti nze anjagalako yagenda otandika okuwalana muka kitaawo naye nga buzibu endwadde ezo ziwona endwadde zino ziwona Mr. Lugongo because tutegedde kizireeta buli wotegeera era omuntu agamba nti bandoga usually it is abamu guesswork alowooza ebintu biganye olw'okuba tannategeera buzibu bwe bukola ki nga mulimu neyaŋŋamba ze musawo nakuba ne step mother wange yandoga infection kuva nga ndi mu ssomero yandoga ndi mu senior 5 musawo ndwala infection kuva senior 5 paka nakati ndi mu bufumbo naye nina infection nemugamba no this is what we call a chronic infection nga obulwadde bwava mu acute ne bugenda mu chronic ne bukwesibako olwakuwa management nagamba toyinza kinkakasa nze mmanyi step mother wange yandoga kubanga n'obufumbo nakala even during 6 ero siddogo ayagala omwami wange akole ki agende natwala obudde okumunnyonnyola nti nno sisitimu yeeno yalwala nagamba nze gwola nnoonyezza omwana mubufumbo akoze eki abuze lwaki step mother wange oyo yandoga namugamba sikuloga but endwadde zikuluddemu nnyo ne zidamaginga wa system olina osooka ne already twali tumukebedde ge kugambe nga alina endwadde zino zonna nga teziri mu chronic state because tulina acute ne chronic actually ye muntu omu yalina hemorrhagic cyst kiba kizimba bwe kiti akyajjamu ebisaayisaayi muntu omu nga kiri mu ovary nga eno ovary gyolaba ng'ezimbe bwe ngamba nze musawo bannange eddogo eriri kunze omwami waba yegatta nange nfa bulumi ng'omwami bwe yegatta naye akoona ku kizimba kino alina infection etawona kati ng'omwami ali mu lugendo agamba naye wana wagaanye ng'akanyagenda mu basawo naye ate n'abasawo abaganda babba ssente z'abantu kati ng'olabedde the thing is medical yetaaga just kukebera n'afuna treatment ennungi n'adda wali n'agoba endwadde mu bulamu nga si mwezi nti oba azijja mu basajja naye nga ye agamba obulwadde bwamulemerako ekitegeeza bwabulwa enzijanjaba baalemwa otuuka ku bulwadde bwennyini obukola ki obumutawaanya kati ndwadde tuzoogerako kubanga nze wali mbeera wali ku sikaani nga nziraba era otuulako sikaani ogamba yibambira boona ayina endometritis ayina ne salpingitis ayina ne cervicitis musawo biki byoyogera nti omwagwa n'abaana togulaba guguno guzimbye oba olinamu ekizimba kikino kyekibadde kikuwetera obulumi obwo usually kyenneekakasa buli woobeera ng'olina pain kaguba omugongo wabeerawo ekikyamu lwaki gukola ki kukuluma kati iyo twogedde ku nsonga ezisooka twogedde ku cystitis ne PIDs engeri gye zireetamu obulumi mu mukyala ali eyo kaakati oluddako tugenda kwogera ku ebintu ebirala ebireeta pain mu bakyala nga si ndwadde zino kuza omuntu ayinza noba taziina zino naye era ng'alina obulumi kubanga olajaga nti nze byonna byeyogeddeko ndi bulungi byonna byeyogeddeko naye era nasigala naye era nze numizibwa omugongo tutandikirawo ku lw'omukaaga olujja yes ku lw'omukaaga olujja tugenda kwongera obbasomesa abakyala nsonga ki endala ezibaleetera obulumi n'obulumi twagamba painful sex bakiyita batya dyspareunia because when you have these diseases awe mboke badde ejja kunyooka wadde kyakijuke kwegamba abalayi baffe tetujja kumalayo naye tujja kusomesa nga bwe tusobola bino ebyogeddwako Dr. Ida Nasolo ayogedde ku biki ebiyinza okuba nga bye bibirako gwe omukyala okufuna obulumi mu ndira kyokka nagamba nti wadde ebyo abyogedde abantu bangi nga tebabirina naye ate ng'obulumi babulina kati gwe wali bwokebera ng'omugamba naye ziri ze nayogerako tozirina naye mulimu nagamba limu ebizimba ebibeeramu amannyo ekizimba kirimu ebiviiri nga ekizimba kitiisa
Ningola atambula nakyo. Ng'ogwana gwakulira omwo. Ng'atambula n'ekizimba kye bulungi nnyo. Awo ekyo kirandika okuyita maama mu kizimba. Ate nze abalabi baffe kye mbaagalako omuntu aba neyo pain n'anywa eccupa esooka eya habu n'akwata eyokusatu n'agamba we namirako oba anywedde kaluluuza neekendeeramu bwe nakamalaawo neddamu ne banyongera eccupa neeka eccupa onywa for what kyekiwadde waazi endwadde ezo okukula mu bantu kubanga oli aba n'ekizimba kye n'akuwa eccupa tamanyi nti olina ekizimba naye amanyi nti olina obulumi. Funa ripooti ya scan egamba you have an eco-complex mass predominantly solid ogitwale wahabu tajja nabisoma kubanga tabitegeera najja tegeera nti olinamu ekizimba akwanga eccupayo naye ng'ategedde kyekikuluma nti olina ekizimba ategedde olina these inflammations ng'ategedde olina cystitis ng'ategedde buzibu buvaawa kubanga ojja kumala ssente zo n'ennyumba yo gitunde nga wejjanjaba pain nga tewona. Abantu bajja kunsaba ennamba ye y'essimu neegwa abaagibeeweera olwaleero. Era abalayi baffe abalungi bamanyi tusangibwa Wandegeya otuuka mu Kitaala ku stage ewa parking ezidde Kamwokya. Bw'otuuka mu Kitaala bw'oti ng'osalamu ozidde Mulago nga wakasalamu bw'oti ojja ovuye ddala mu Kitaala bw'oti oba okipande okiraba kiriko Wandegeya Imaging Center. Tuli mu room namba 6 wojja okunsanga okukebera obulungi naye bw'obanga obuzaabuziddwamu obanga olina kyoyagala okubuuza onkubira ku namba yange y'essimu ya Airtel eri 0705 25 14 59 07 05 25 14 59. Ate MTN. MTN Airtel yine ku WhatsApp osindika message. Eri 07 05 14 59. Osindika ne ka message. Audio muzeke. Audio bannangize budde buliza audio buganda. Olwo bagandi pere twasoma tuso okufuna omutaputa. Awandike just go wandika mu lulimi lwo lwotegera. Oluganda? Yeah. Kati awabone yangamba ile ntisobola biwandika kambyogero ne mu olukusa. Naye obudde olumu butu. Natamanyi tasobola kuwandiika. Oyo gwe tusonye yekka naye audio yo. Bonna bajja kugamba. Audio yinzo mmala omwaka mulamba nga togiwuliriza wa wasindika empanvu. Waliwo yamperezaako audio nga mulimu naye eddakiika 9. Obudde obwogenda bujja obwo fe tuba ku lutalo ng'otaasa bulamu bw'abantu. Ngenda bujja nze nasooka kwebuuza nti ye abujjeewa. Mulika recording eddakiika 9 n'akwata naye bannange Mr. Lugonvu obulwadde buluma abantu abali e Dubai, Saudi Arabia. Wangi bannange bw'okomawo wano noonyaako ng'owakava ku kyeno oba owulira bulungi noonyaako kebereko nga tunayogera ku ba Dubai na Saudi Arabia n'abantu abali mu mawanga Netherlands, Canada, US, UK bulwadde bukalakata abantu abo naddala abange nga tonnagenda wa mukyala ayitirako ewadde Taida Nasolo abo mbebaza bamubayitidde songa sinungi bannange 078 95 97 38 078 95 97 38 bannange oba olina kukyobulamu nzaawo mubakulu bw'obulya obulamu bukutawanya ekikutawanya ku mubiri okujjako ensusu naye ebisigadde munda kebera ekikwataganyaawo bw'otuuse webale nnyo webalire ddala siyinza kweyongerayo akadde keeko nze Ssentongo Frederick Lugonvu lunaku lwa 6 munzikirize mbaagalize Sande ennungi ey'obuwanguzi abalina obusobozi mugende musinzeeko omutonzi atuyisizza mu bingi oba oliawo osooka omwebaza obulamu bwakuwadde n'okuba ng'okyessa woba otandikira okumusaba byeweetaaga tosooka kumusaba by'oyagala nga tunamwebaza byakuwadde omulina obulamu awangaale. Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Benda ke Bulaya, Latin America ne Buarabu. Chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Mwana kwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu shonge chikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu yeka. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu